Sabob Mushikori yalangiriddwa kubwawo mukuuka bwa Bugisu bwagenda okumalako ebbanga lya myaka etaano. Karano omukuuka akanira arobirali nekuuka nekahumuulire. Mushikori awangulidde ku 28 ng'emikolo gy'okumulangirira gibadde mu Luku Hall ekisangibwa munisipaali y'e Mbale nga gyetabyeko n'omusumba wa ssaza ly'e Mbale Patrick Gidudu. Abalabyetaye mu kuvuganya kuno ye Ambassador Charles Walimbwa ngo ne Central District y'e Manafwa ng'afunye obululu 26 n'addirwa Professor Giboma Gimuyi afunye obululu 10 wamu ne Gregory Gidakuyi ng'afunye obululu 2 bwokka. Ye Umar Njufu ng'ono munnansi wa Kenya asazeewo okuva mu lwokaano ku ssaawa esembayo ng'ategeezezza nga bwe tayinza kusobola pressure. Abadde omukuuka wa Bugisu Nsoni wa Mimbi ng'okulonda kuno tekunnatandika ayogeddeko n'omusasi waffe n'ategeeza nti okw'omulundi guno kutabiikiriziddwa mu nnyebyobufuzi ssaako n'okuyiwaayo ensimbi mu ngeri y'ekyeyonoonere. Omukuuka Mushikori awerekeddwako mukyala we ne bebi we aweza okuweza bamasaba ssaako n'okubagatta okulaakulanya yinzu y'amasaba. Bamasaba lost so many people. And I want uhabye tsimbe bashafabesa minera Boston. Omukuuka abaddeko abadde ava mu kika kya Wanare ngazeeko ava mu kika kya Mubuya. Ate abagwere batandise okuŋŋaanira ku kitebe kya disitulikiti y'e Budaka okukuza emikolo gy'omufuzi waabwe ow'ensikirano egibeerawo buli mwaka ng'onaayitibwawo ku mbaani ya Bishop John Christopher. Ebifujjuko bino bitandise olunaku olwaleero nga bigenda kumala ennaku ttaano nga biyinda nga babyetabyeko bavudde mu disitulikiti okuli Palisa, Budaka n'endala ezirinaanyeewo. Katikkiro w'abagwere Jimmy Kiria asabye abagwere okujjumbira omukolo gwabwe guno bw'atunaasima ne Pulezidenti Museveni okuzzaawo obufuzi obw'ensikirano. Naaw bwe nsiimire gavumenti eri okulemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni eyayizire n'enkola nti buli kitundu kibengana bakulembeze benuno. Entiko y'omukolo guno esuubirwa okwetabwako President Yoweri Kaguta Museveni ssaako abafuzi ab'ensikirano n'abalala. Wilfred Masaba ne Soma Frederick be bakusakidde eggulire lino mu Bwabukedde TV.